Oli kuyugana lifestyle amanyanze sega wa morishide mwebali nyo kulaba kusano kugoberera 0 7 0 9 8 5 2 gwe na wena akoma okuva kucheyo tukubireko tujja banga tukutambuza paka jona wogenda wano ku lifestyle media eno promotion weri ne yakasera busera abana soka mwaba jusubula okubanga mujiganyirwamu balese omwana agambibwa okuba nti omugenzi tomukaya mulumbe oba mukungubaga ensonga za Fred Lumbuye zo zijulidde koti kati nono tomukaya kigonya ono ngagenda kuziikibwa olunaku olwaleero era olabidde emboozi eno ayinza n'okuba nga yamaze dda okuteekebwayo nga munnange womanyi bantu bangi nnyo abazze batuva ku maaso ono n'agenda n'oli n'agenda naye ono wasigala nga wakyaliwo empawa ez'amaanyi nnyo mujjukira omugenzi Padre Bitama Padre Bitama we yafa aba famire baavaayo ne bakayana bano nga bagamba mwana waffe ne bali bagamba mwana waffe baana bangi nnyo be badde bakayanira kati nono nabandu yasinzidde mukungubaga n'agamba nti nno omukyala yenna yenna ali eyo ng'akimanyi nti alinayo omwana wa tomukaya yenna yali badde amuleeta ne tumutwala ku musaayi n'asobola okubanga akulira wamu ne banno nonno wano eno kigambibwa okuba nti tomukaya waatuukidde okuva mu bulamu bw'ensi abadde alina abaana bataano abaana bataano weddu nonno abaana bataano baneno nga baabakyala babiri abadde n'abakyala babiri abadde n'oli mukyala we Joy anite kaya naye kati ye mukyala asigaddewo era nga kigambibwa nti yagenda okubanga alabirira bano bonna bonna bamulekwa nonno mu ssaawa y'emu omugagga oba kyamani w'abagagga kwagalana amanyikiddwa nga Godfrey Kirumira yavuddeyo n'agamba nti nno ffe tugenda kulwanagana n'abo bonna bonna abalwanyisa oba abaagala okweddiza emmaali ya Kaya jjukira Kaya abadde musajja mugagga nnyo nga musajja mugagga muvundu nti bw'otunuulirawo emmengo nga y'omu ku basajja abakyasinza okubeera ne ssente bw'otwogera mu lubaga bw'otunuulirawo Salimu Uhuru ne wano amuliraanye oyo Kaya nga mwattu nga basajja balina ssente empya n'enkadde kati Kirumira engeri gy'ali kyamani w'abagagga kwagalana y'omu ku beesimbye mu zino ensonga jjukira n'abakoledde emboozi olunaku olw'ejjo nga mbalaga omwami amanyikiddwa nga Richard Kakwale nga nonno ono y'omu ku b'oluganda ba Tomukaya yavaayo n'agamba twagala mujjeyo ebyapa bya Kaya jajjaffe oba taata waffe amanyikiddwa nga Kroma Kaya be yamulekera bye baayogera mu ddaame oba taata eddaame lye yaleka byebyo Kaya bye yatambulirako kituufu byali mukola mwattu naye mukulu waabwe yavuddeyo n'agamba ensonga zino zonna zonna tuziteeke ku bbali tekijja kulabika bulungi okubanga ffe aba famire tukaayana ng'ate n'omugenzi tannabulirayo wansi mu ttaka at least ko kasooka abeewo then waite weekend aleemu tulyoke tulabe ebyo mbadde nkyabagamba kati Kirumira yavuddeyo n'aleeta omwana n'agamba nti nno omwana ono agambibwa okuba nti yali wa Tomukaya mukyala anite obadde omumanyiiko bw'atyo yeenukudde n'agamba nti oyo mwana baamuleeta dda ne tugenda ku DNA test tugenda okuvaayo nga mu butuufu omwana si wa bba wange kati wakityo n'agamba ffe tetukinaako buzibu omwe mulowooza nti omwana wa mwami wange tusobola okuddayo ku musaayi bwe tuddayo ku musaayi ebinaavaayo bye tujja okutambulirako nonno kimanyikiddwa nnyo nti abasajja banene abalina ssente tekibagaana kuba n'abaana be bazadde ebbali asobola okuba nga alinayo omukyalo omulala mwattu n'agendayoko n'azaala omwana naye kinsanyusiza ti namwandu yavuddeyo n'agamba bwenga gy'oli omukyala yenna ng'okimanyi nti olina omwana wa bbaawe okkirizibwa okujja ku kakwakulizo kasita okkiriza DNA test omwana gw'oleese balina omuntu ku DNA test kasamanya oba kasita kivaayo nti omwana ono wa Kaya ye tabalinaako obuzibu amaka we gali manene bulungi nnyo ajja kubanga abalabirira nkiddamu tagobye
Mukyala yenna agamba nti alina omwana mukaya. Gwe jangu mugende ku DNA test. Omwana wo mulete bamutwale ku DNA test. Then bwe kizuuka nti omwana wa kaya. Awo agenda kudda mu custody yaabwe. Kati Kirumira ye yavuddeyo ne yeesiima mu zino ensonga n'agamba nti ngenda kulwanyisa buli kiisa agamba nti nze njagala kino kiveewo ne kiri kiveewo. Nono tubasaba ebintu bineno mu biwumbewumbe mpolampola bireme kuswazibwa omugenzi nga wavuddeyo n'abanga alwana emmali y'okubanga esigalawo n'abaŋŋanda oli wabanga ye musika kitegeeza te mubazadde era mwe mulina okuba omusika. So simwe abenganda ze wabula teye mubazadde mudame mwe mwina okubeera omusika. Kati nono ebyo ebiva kusaidize eyo ew'omwami kaya. Kaya kitalo nnyo kitalo ddala. Aba A plus basobodde okubanga bakwasaganya amazika ge. Newakubadde nga namwandu saawa eno akyewera agamba nti abenganda n'omuntu yenna yenna avaayo okwagala okulwanyisa ebyo gagga n'erinnya kaya ojja kubanga ovaawo tajja kukkiriza linnya lya mwami we kusaanawo nga mwe mulaba obanga alaba. Kati nono kino kiddiridde oba bamulamu be nonno bo ne mukungu baga babadde batandikiddewo okwagala emmaali nga bagamba ffe tulage emmaali twagala kulaba mmaali kino ne kino kino ekintu ekitabalabise bulungi oba ekitabadde kirungi n'akamu n'akeddagala. Era yagambye nti ng'omwami wange wabaddewo ng'abeera mu makooti n'awoza guno n'awoza guli nange ngenda kukozesa obuvumu bwe bumu era nja kufuba okulaba nga buli kimu kitereera. Ye Kirumira yagasseeko n'agamba nti nno ebimu ku bya Ssekaaya eyina okuba nga stress nti aba famire stress gye baadde bamuteekako eyina okuba nga yaviiriddeko omukulu Kaaya ku kitanda gye yabadde okubanga yestressinga n'akutuka n'okukutuka. Kati jjukira nti ng'ennaku z'omwezi 16 guno gwennyini gwe tulimu nti babadde bagenda kuwulira emusango bane nonno babadde bakyagugulana aba famire kosa ne Kaaya nga bafamire bagamba nti Kaaya yeddiza ebyemmaali yonna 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 n'agiza mikono gye. Okiwulyanga ne Kaaya agamba nti bannange nze musika ate nange ng'anze omuntu nina akasente. Kati nonno Kirumira si yekeke yavuddeyo n'ayogera ku mugenzi n'omwami Tamale Mirundi yavuddeyo n'agamba nti ye yasisinkanako omwami gwe bayita Kaaya ng'akyali mulamu era n'abaako emboozi gy'atugamba gye banyumyamu. Kati nonno sijja kulonza ngenda kuba nkuteerayo emboozi eno Tamale Mirundi gye yanyuma ne Tom Kaaya omanye nabo enkwatagana yaabwe n'enkolagana yaabwe yali etuuseewa yali eri kuki. Kati mwattu njagala owulize ebigambo bya Tamale Mirundi ng'agamba nti yagana $500,000 ejja ddoola okuva ewa Tom Kaaya era ebyo bino byali amumanyiko. Kaakati bali wakaki baba batwalayo omuceere ate nze Katonda yanyamba kaki yampita etugere mu kisenge nambira nangande gwe Mirundi ng'owoole wakaki twali tukoze endagaano nti abba emmotoka ye mutwale eri ewaba mutwalire erifu tatu tubadde mukwano ne kaki kati kaki yampita awa jangu namale sawa ngezi ndi mu ofisi ye omukyala nanyumiza nkwe ezizo zikolota kaki nantwala mu kisenge mumanjo ewuwe nsoka naye yaliwo wano tebanjaza yaliwo wano ali wetubuka nandaga olukindo nga luli dangerous nagata olukindo luno lulaba lunuma nnyo but I don't know whether he's recovered kakati yangu ekitokimanyi nina doola emitwalo gigino etaano waliwo eyagikuwadde ojjanjaba omwana wo abaakuba omwana wo nemuganiza bwe baakuba omwana wange naje nagenda kakati zino sente giroziterekamu mmale okugenda lwali lwakuna kamala okubuuza enkyanja kudda naye sinza kugenda ku luzinesisina ku mazzi olinawo ku sente ti na million za dola andina emitwalo million 5 izo zimpe ngende nazo nezino zo katumalozeebuuzaako zino zo
wazireka na yako kundala anti omuntu kwe ya ngamba anti ya zimpa denga tayinza kuba mwana wange na mburi yako na ina namulaga kubutambi na kana yubutambi yobo jebo nine mulaga ku sawa anga namba na ati anukutia na nyenda ngatino kusinka na inchi anko mewu maloku buzi ilifu tatu ndisalaga uilifu tatu luwa songa narima zao kutege ila anti kwa ngamba anti ya kubiyo mwana wange siye ye takisobola era nakubi nagamba anti bwe mbanga nkola naye antumira ono nono so there was no way he could send kaki trust mu bantu bo bali bamaze okutegeera tumutabula tutya nono that was a strategy tumutabule nono nze nali kimanyi kubanga ebyo bifana nali mbimanyi nakwata bifana nye ebyo nze mise ekwata kakati kuolo nkera olwokutaano nenjagala nve mu kibuga nagenda mu madu wali umuwala wange ye meya wayo jenda siva nengena ni wachi ni kisajwa ni chidumu yicho nacho ugezeza ngaka nubika gamba I told the president to saka him wakati yentwe anti ya maduduga kuogeza anti katika ankute familia hiyo naka anji malewo chisajwa guli okote gere kakati ya nonya mchibuga mwananga siri kaki kakati nze mwemalo kuogela kuparugula mwiyoro kumukaga nengende wa kaki samu sangayo nanga na wendi yee wena woli yee kari mwanyi na woli kari na yuzo sente weziri nienda kakati wea ngamba anti wali zenda mutani wange msachuli teteba mwanyi ati mkulu monitari inga kaki wali ngaline bajiena hawa kakati kaki inkitegele na mwini ndisanga muenda oba kumi mbaga nga akuba nzija mbaga mumanyi sente zino mbaga lanziteke mumotoka batutenga tugenda that's why they had the kakita siya abirimu neba nubali na kube mazo kutegele tanu wange bambu ulite tiali neba jena hawa wendegele nti sente zizafu degunu kubaba debaga lukuno na zafu demubanu mbaga mba tugende anko bide simu na ya dayo kundako ato biru denyo ti biru denyo chinku gamba nti chintu chaba nuchifiramu o marisi jivayina katugwebali ba waide nalikede kumuabia katibali ba galaba nubatumwebaza ati Museveni yango bate ngende wambabaza nze nagenda kugenzi kwa strategi ya mwenji kwa lachi ili ata mbaya mirundi ndoza mubi ulide katina no ngatuzi yako saidi zeli etake nsonga za Fred Kajubi Lumbuye katina zuti chari wansi na wakulu katina mututuki dono kula oro nga zijulide koti baloya kumi na msambu beba gendo kubanga bayi imba mguno msambu kuliko baloya kumi nga bava mguwange ilatake ni kubako ni baloya babili nga bava Netherland ila babili abara bava German kosa nomu ava mguwange ili Amerika ngojeko Anthony oba Anthony wa Mary kosa nengu nyingi mwada beba loya kumi na msambu aba genda okwesi imba mguno msambu nga bo baga ambe chindu chimu kaletele mkoti auze sebwe jukira yo government yeri yabade sasa unegamba kubintu bina mulonde ko chimu okudiziba Uganda ne bamukwasa government oba okumuta nali abutala na damu na abiranga wabadde okyulira then nokumuvunanira mu koti yeyo etake kosa nokumuwa egwanga lyonero na edala nafuna obuda mweyo kati bano kyali mukulwana omuli Mustafa ya gambye oba ya vudeo ni wakula meeting abala ganti boba lwana bukubilili asobolo kubanga Lumbuye alete wa mkoti auze baga seko ni wakama anti ono emisanga jimu mnani wa tejiri yo just biri insonga zari alufuzi era baonge dokwana na izinga ni wakula ganti no Lumbuye yalea kwa kusaidi opposition ngera wakanya ebintu ebimu president yore kakuta Museveni biyari akola katibaga ensonga za byabufuzi Lumbuye kwogera nsonga ye muluma na kimuli ku mutima byebyagala okumusibya oba byebyagala government okumuteekayo omuzima kino kiraga tino iso yali mu nsonga zineno bo balaga ntino iso yali mu nsonga zineno okusobola okubanga ekwata
Fred Lumbuye. Bino bali beba biogera. Bebala ganti no. Ekitongole cha wano. Ekikesi. Ekiketa. Ebintu ebide wewe guanga. Ntichi. Echiri munsongezo. Bo. Weba tuweba yonge dokumanga rabala ambika. Eranga chavali mkusaba. Basa bide chintu chimu. Singaba nange bamuleta mkoti. Singaba mleta mkoti. Nibata muza Uganda. Chijabachi tukolera nyo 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 nyo. Nono. Zeze nsonga eziva saidiyo. Katuli indetu labe chi echina agenda maso. Echina abachidako.